lo siza babbi siza babbi bana Uganda successive FM ebanjulidde ekipya ekuletedde programu ya yenganzi eyitibwa Discovery ekolebwa omubede San Nicolas ebeerayo buli lwa mukaga saawa 3 paka 12 ez'okumakya ku Sunday bannaye mutufollowing banna Uganda fa abaagala okumanya mwenna mujje Success FM mutege bambi era ekwanjulira n'emikutu gyayo emirala egamba nti gwayagala okumanya Success FM gwayagala okutegeera Success FM fa abavubuka okwekulaakulanya Success FM bannaye mutugoberere Facebook, Twitter yonna tubaayo WhatsApp wewe otatusanga olaba twalese ne Success TV bannaye Success wajja era ayagala okumanya ebisingawo tugoberere ku namba ya feno 0702 86 16 64 njiddamu 0702 86 16 64 Success bajja mutufollowing bambi.